Inside Story Uganda, real source of political updates. Nulira okunoonya akalulu kwa begwanyizo bwa president nga bwe kutambula mu kutambudde mu sabbiiti wa mu wiiki eno ey'okusatu. Honorable Joyce, message ki stands out, message ki evuddeyo ennyo mu bano abanoonya akalulu mu ndabayo? First of all, buli muntu anoonya akalulu kuba esimbyewo alina ebigendererwa. Abamu ebigendererwa biri personal, abalala ebigendererwa bya bibiina byabwe as a group, abalala bigendererwa bya ggwanga lyonna. Era abali mu gavumenti anyway, simanyi naye nga ndowooza beematiza all the time nti Mwami Museveni yasinga bo bakyematiza. Era bw'ogenda okulaba amaanyi ge bataddemu, ssente ze bataddemu. By the way, I don't know, simanyi ani ali ku ttenda ey'okutimba ebipande ebya candidate Museveni. Eyakutte ttenda eyo ndowooza tamukolerangako, naye ku luno yamukoledde era ndowooza oyo batimbye nnyo ekigenze ewala. In fact, watuuseko ku airport n'olaba ali ebipande biri ate bye biriwo byokka. Otegeera abalala bonna tewali akkiriza, naye bye biriwo byokka. Ku solar lights osangawo bifaananyi bye byokka, and they make sure nti ebyawala babijjawo, kubanga ogenda n'osangawo nga Luwongo Kyagulanyi ogenda okkeera ku makya nga kyo tekikola ki ekiriwo nga biri biriwo very neatly batimbye buli wamu batimbulula ne batimba. Yes, kati message ezimu ziri spoken, endala teziri spoken. Kati ng'eyo engeri gye batimbyemu ebifaananyi bya General Museveni everywhere is a message etayogera nga batimbye butimbi bifaananyi. But in terms of kwogera, NRM after 40 years ekyagamba nti eyina ekyenjawulo eri bannayuganda, ye message yaabwe. Era bagambye kola ki ku protecting gains. Kati omuntu ayinza okubuuza gain muki? Gains ez'okutulugunya abantu, gains ez'enkayana ku ttaka, gains ez'ebbula ly'emirimu, gains ez'okubuzibwawo kw'abantu, gains kyawo. So kati munnayuganda era olina okweraliikirira. Ozeebuuza toziraba. Anti nze kyenkugambye nti gains banno oba olina okubannyonnyola nti abantu bano baali babuzibwawo, naye gavumenti esobodde okuba accountingira oba bazuuse. Nti abasibe abaasibwa mu makomera twagamba nti tugenda basiivinga. Twali mu parliament. That was a commitment eyava ewa Ssaabawolereza wa gavumenti. Abatalina misango bateebwe. Kati eyo gain oba ogiwa n'ogamba nti abasibe bisatu, kale ne bw'ogamba abasibe basatu bo baakoze eki? Bateereddwa. Noga nti eyo nayo gain. Noga nti abavubuka okusinziira ku mwaka guno ne bwe guti ababadde tebalina mirimu, emirimu bwe giti, omuwendo bwe guti gitondeddwawo. Eno ye gain gye tulina okukola ki? Okuprotectinga. So naye nga ye message eyo kati ku opposition of course candidate Robert Kyagulanyi Ssentamu gundi yaddamu abantu ndoza bali temunabagitegeera bulungi. Manifesto yali launched neddamu neegonzebwamu points 11. Well, wagitegeera. And that's the message. Nalabye munywanyi Munyagwa ku Lusaniya ngaga nti bannange concept yange yaki ya Lusaniya, resources z'eggwanga tuzikole ki? Tuzigabane kyenkanyi. Ate tojja wono n'oli tajja kugamba buli omu akole ki? Afune n'abalala. So messages ziri put out okusinziira ku bigendererwa. Nkugambye nti waliwo abantu
nga balina ebigendererwa nga bibye ng'omuntu era bw'anajja okukola campaign ojja kuwulira nga message gy'awadde emubenefitinga as an individual. Bw'anajja okukola campaign message ejja mu benefitinga as a group, as a political party, oba message ejja ku benefitinga eggwanga. Kati ate buli omu jjukira ebitundu bya njawulo, ate presidential candidates schedule yabwe eri nti obeera mu district emu at one time n'omulala ng'ali walala. Ebitundu bya Uganda tebifaanagana. So buli omu campaigning okusinziira ku kitundu gyakoze eki message gyawa mu kitundu ekyo ekulaga bulazi nti mu ekyo ekitundu yeno message gyenkoze eki gyembaleetedde. Now munnayuganda ali eyo gw'olina kuwuliriza buwuliza omuntu kyakola ki kyaggamba bw'ajja mu kitundu kyo message gyawa gwe gy'olina okufumintirizaako nti ampadde wano we tuli ffe tuli ku byaki bya bulimi ono omuntu wazza ngambye bya bulimi nti ye abyogeddeko atya nti bwati wano we tuli Bunyoro mafuta tukoseddwa tutya oba tuganyulwa tutya bw'atuuse kyagambye nkifunamu ntya gavumenti y'ono candidate nze nga munnayuganda enengasa oba tengase gavumenti y'ono candidate neerabamu mu kifaananyi ekya president ono oba nedda. So buli omu bwatyo bwali. But I also want njagala okwogerako nsonyiwa njagala okwogerako ne ku mbeera nga bweri. Nkugambe nti waliwo messages nga zoogeddwa oba nga zaabikolwa oba nga tezoogeddwa naye nga waliwo obubaka obufulumizibwa. Sinnaba kumanya naluli nakyogerako nasemba okuba wano. Sinnaba kumanya oba poliisi yafunayo abawi b'amagezi ab'enjawulo yerestraininze tebali perfect naye bannayuganda beetaaga okumanya berestraininze okukola ki okukuba tiya gaasi ayitiridde kubanga ndowooza waliwo gye baakubayo katono ndowooza olinagana okugamba osumuludde waaki so oba minisita Mao yaga nti kano ke kalwa kagenda okubeera akagenda okusingayo okubeera akasirifu kyetulaba kye yali ategeeza simanyi naye nze nkubuulidde njogedde ku poliisi nti efubye nnyo okwerestraininga kitegeeza nti ffenna nga bannayuganda tulina okutunula ennyo. Omanyi waliwo omuntu NRM bano nga weebali nzibi ya kalulu era yali etwaliddwako mu kkooti candidate Museveni yali atwaliddwako mu kkooti era kkooti neewana ensala ng'egamba nti akalulu kaakoze eki alimu ebirumira kabbiddwa naye nga si ku extent ekakyusisa meaning kkooti yamala okwepronouncinga nti waliwo obubi bw'obulumu ki mu NRM. Kati omuntu ayinza okukola amagezi n'otamanya nti omanyi waliwo ne bwoba ozzeeyo buzzi waka ng'olaba omwana engeri gye yeeyisamu osanga yanaabye dda kulikayo ddadi n'ogamba nti ono omuntu akapiira akakuba ssaawa paka ssaawa 2 leero ng'ayanguye naye ng'ate ayinza okuba alina kye yakoze ng'alinayo omusango yakoze eki kakati awo tulina okutunulawo ennyo message kikolera ani ekyo poliisi kyekola ekyokurestraininga okwerestraininga is a good thing. Buli omu kikola ki kimukolera lwaki kisobozesa ba candidates buli omu okuwa message ye because initially it was bad nga tujja ne tugamba nti bannange mwe temulina baana bammwe emisayi giyiika mmwe temulaba abantu bafa mmwe temulaba abantu basibwa mmwe temulaba naye nga ekisibwa kiki nti kubanga opposition candidate anoonya kalulu so it works for everyone ali mu kalulu naye kyetaaga n'okutegeera bakikola mu interest ki kubate it has never happened kati omuntu olina okulowooza ennyo kigendererwa ki well bwana Farouk Ntege kigendererwa ki era gwe simanyi banawulira mulubuzaga nti akalulu nti kanaba kubaamu nnyo vibe and I'm using ebigambo ebyo deliberately nga Minister Mao yabikozesezza nti akalulu temuli bugumu temuli vibe tanagiraba kyekiri mabiga waakino mundabayo
kirina okwewuunyisa kubanga emyaka egiyise gyonna obululu bwe tuzze tuvaamu bubadde bululu bulala oba oliawo ng'oyinza n'okulowooza nti common sense yali bamwazika owaabo abali mu security organs oba government kubanga these are security organs taking over by the government naye era oli bwayewuunya tosobola kumuwakanya noga nti waliwo ekigendererwa ekyomunda kiki ekibaddewo naye ng'ate ekikolebwa olwaleero oba oliawo kyekyandibadde ekituufu okukolebwa bwe tubanga eggwanga lino tulyagalanga abantu abalala nga bannayuganda naye olumu waliwo n'embeera ababadde bagyeyambisa mu ngeri nyingi eya violence eyo bo bennyini mu bitongole ebikesi tukimanyiko emabega simanyi wakigobereranga budget ennene zaafulumanga era ndowooza abamu bazimba zigoloofa mu wokutuwaaka ndowooza ojjukira bulungi n'obululu buzze bubeerawo information eyo tuzze tugifuna naye nga ate ababenefitinga bali munda within the system bakuliyetinga embeera ne bakola effujjo nga baagala odikola nekikola ne babanga babenefitinga ekirala waliwo ne bannaffe era bannabyabufuzi nabo babadde bakifunamu mu ngeri endala nti kankole kino gavumenti ngiteeke ku kiki kunninga abantu bonna tugirabise simanyi oba lwaki muto wange bulola mu mbeera ya poliisi kubanga bino yandibadde yalabola dda ku bantu bonna bonna abaagala yero nga ye bwamulimu n'abo bonna abali mu movement nti ekyo kyemukola tekirina bwe kibayambira oba okiwulira nga bakivaako dda bwe bankola yandibadde yadibizibwa dda naye simanyi oba waliyo omugezi eyavuddeyo oba waliyo basoose kugenda kusamirako Samuel yalubaale n'abagamba nti ekyo ekisinga obatawaanya kyekyo naye nga bodda mu mbeera yonna eya bulijjo nti ffenna ekyo kye twagala tuvuganye okuvuganya okwemiramwa omuntu muwe bbeetu atambule agenda annyonnyole ensonga ze owolusani yazinnyonnyole abaprotectinga gains zaabwe oba wezi oba teziriwo bazinnyonnyola abantu nga bw'owulidde honorable Joyce nga alambika which gains be basinga zimanya naye baba bazimanyi bo bannannyini baframers ba gundi yaabwe bazinnyonnyola abantu bye tulaba mu campaign zino yes biina kye bitulengeza butya alizaati bwe zinaaba mu kalulu ka January yes manyi olina kubeera omugezi ng'enkofu ngezi obugezi bwayo tubulabira mu neeyisa yaayo nti senga ogezaako simanyi bwa wali ozitezeeko enkofu n'ogenda okola emitego egyo n'oleeta obuti n'oleeta kasooli bwe wataddeko oba obutwa n'emitego gyo nanga woba okikoze naye bwebisanga nga biri awo byanjaziddwa essubi likubiddwa etteete liggiddwawo egamba ani ono anjagala bwati kuleva eno kasooli ono nga ntawaanya okujja mu kikuta ebbanga lyonna kutuuka okumulya mpita mu buzibu bwaki bw'amaanyi kyekola edda wali wabbali neetakula nekubakuba ebinankananka neetakula egenda okuwulira emitego ejja kukungu gye yateze betwa ngebuuka ng'egendaga nti kati nekino olwaleero twagala because si kya bulijjo simanyi nti oba kitwalidde abantu emyaka 4 okumanya nti okuvuganya okw'emirembe okuvuganya kwa ideas si kwa fujjo si lwa kasajja fuba nti gwo okuuma omuli ebyokulwanyisa lwaki kibatwalidde emyaka 4 okumanya nti okuvuganya tukuteeke ku level ya bwongo okuvuganya tukuteeke ku level ya tactics technical gondi gazazina okwapplyingibwa so aweewala ekizibu tukulaba tugenda nange ndi musanyufu neneekengera oluggi siruggula bulungi kufuluma bweru kubanga eweri wabaddeyo empologoma ezibadde zitulyanga buli budde ani ayazikutte tukyawulira nswagiro zaggwereddeyo ddala kubanga oyinza okubeera awo ogenda okulaba nga gwe sacrifice ennene etwaliddwa bwana Kayenyi mwe muli mu byokwerinda change of tactics kigendererwa kyammwe kitembanga mwagala kusuula bano ku mutego
ogwenkofu webale nnyo omukulu Adam Kongo ne bateesa bannange bonna era ebirowoozo byabwe bisaamu ekitiibwa ate era bonna bakoze eki bateeseza bulungi kakati ononsonyiwa ebintu ebimu nyinza obutabyogera ku mpewo because of the nature of my work naye nga okwewandiisa nomination zaaliyo nga 24 na 25 ogw'omwenda kati campaign ezitandika nga 29 candidate General Yoweri Kaguta Museveni yatandikira Luweero n'ava Luweero yes n'agenda Lango sub-region bw'ava mu Lango sub-region n'ayingira West Nile gye yafundikidde ku Friday John era abadde ku mirimu gya ggwanga enkyanga 2 atandika Acholi sub-region kati ne bakandidate abalala bonna babadde batambula mu bitundu eby'eggwanga ebyenjawulo era ng'omulamwa bwe kugamba nti kiki ddala ekiriwo ku mulundi guno mu by'okwerinda tiyagasa obutayita obutabeerawo okusiba bantu na biki twabasuubiza from day one nga bakandidate bakamala okwewandiisa nti nno abantu bonna abeesimbyewo abanagondera amateeka tujja kutambula wamu nabo era eyo yeyali common position eya National Security Council kati mu kaseera kano manyi nti kino kiina gwe kitakolera sijja kumwogera wano naye nga nkimanyidde dda era muli mundaye mu mutima gwe babuwe munyagwa munywanyi wange sinawo kumwogera muli mundaye omusajja oyo yeewunya bwe yeebakewe ne mukyala we naye yeewunya nti omulundi guno kiki kubajjukira alina eŋŋombo gye yakola ki gye yajja nayo ku mulundi guno kale nno naffe omuganda agamba nti nno akajja obunaku kakola ki kemanya ate ekyokubiri nti nno enkima gyekoma okulinnya newalampa bweti gyokoma okulaba obwereere bwayo ffe mu kiseera kino kituyambye ennyo ngera chairman Mao eri mu sako za DP bamuyita chairman Mao naye nga honorable minister Mao nga bwe yagambye nti kati ku mulundi guno zibeere ideas teri kukuba muntu teri kusiba muntu teri tiyagas teri twetaaga ideas yogera byogenda okukolera abantu kuba kati tiyagas bwabeerawo mwami kwongoleriza tiyagas bwabeerawo olukiiko ne ruflopinga ne luyiika oyo candidate gwabayiridde olukiiko sikulimba nga nsinzira wano ku TV ya NBS afuna kye tuyita international attention n'afuna ne media coverage mu mawulire gawamu n'abantu ba bulijjo bagenda bagamba ate mukuba waaki babuwe n'afunirawo obuwagizi ku mulundi guno tebiriiyo era on behalf of the government njagala okusinzira ku TV eno mbategeeza nga chairman Mao president wa DP honorable minister bwe yagamba nti campaign zino zigenda kubeera peaceful zigenda kuggwako nga twabadde enteekateeka yonna oyo ne bwanaalumba ebyokwerinda n'abisosonkereza era nkulayirira tewagenda kubeerawo kuba omulundi guli okiraba nti waliwo effujjo lingi kati ebitongole byokwerinda byali birina okukosa gye tuyita reasonable force okukakanya kufujja eryaliyo bwana Kagenyi ebbanga lina bazibaga nti security mwe kizibu bwe mutakuba masasi bwe mutakuba tear gas boogera bulungi eri abantu baabwe nothing happens kino kiringa kyetulaba kiringa ekyoleka ekyo kye bazze boogera nti akalulu buli mwagamba kagenda mu maaso mu mirembe security wetaba tataganya tewabeerawo mbeera yonna kakati nkukakasa era nkiddamu wano ku mpewo campaign zatandika 29 September wiiki etandika enkyayi week 4 campaign zigenda kuba peaceful oli ne bwanaakola atyo ffe kasita anaagendera ku mateeka ge tutaddewo yitawano noyitawano ate tiyagasi bakuba waaki kakati ideas lutalo lwa bwongo yogera kyogenda okukolera abantu sikwata kazindaano n'ag'ekibatu ekirimu ebiseera nga tekiwandiikiddwako oli n'alimba abantu nti kyendaba kyemulaba bannange kyendaba kyemulaba
omwana ave nakugamba nti bwe naamala okufuuka omukulembeze bajja kunjogerako nga mbeera ku CNN njogera yaffe ku street bakiyita kuvemba nga nvemba balabe ka first lady kange. Are those the ideas zoba bannayuganda zolina ku plate? Olwaleero njagala okukakasa Adamu kati wano ndiwo ng'omugezi wa gavumenti tewali kigenda kubeera wano nkulayirira ekyo twala ng'okijja kunze tewali. I speak with authority. Tewali kavuyo kagenda kubeera wano tulonda 14 January omwaka ogujja kampeni zigwako 12. Tewali kavuyo kagenda kubeera wano era abantu bajja keera bakuba akalulu kaabwe balangirira omuwanguzi gwe bawangudde asigale iwe nga yebasa. Tewali kavuyo kagenda kubeera wano. Nyaga tumalize ku nsongera tugende ku nsongerera bwana Burora. You had something to supplement? Well, I think chendowooza nti vibe tujja giteeka ku ideas. Bakwotinga ki mu mawulire. Bakwotinga ki olaba tubadde tukola nnyo TikTok. Tunoonya content. Tunoonya kulaga gundi nice perception. But democracy takula bwatyo. Democracy, I am interested in democracy kubanga agenda kubeera even when we are gone. The foundation ya buli kimu. So honorable Bagala just katono nyoka abadde commentinga kaka gains yeza atalaba. Government we yagira mu buyinza gains z'abantu kye bali basinga okwettanira politically was emiruka ebyalo gombolola ma district. Olwaleero twogera ku bibuga. We are proposing having about more than 10 cities. Twajina kubera mu kifo kimu. Emyaka gibanga gitambulanga. Exactly. That is the point. That is the point. No. Mwambulula. Anti njogera again. Yes, but you see. Katwadde agala kugamba. Emyaka bwe giba giyita nga n'abantu beeyongera obungi. Nga n'omusolo gwe tukunganya gweyongera obungi. Wali otusuubira kusigala nga we mwatusanga. Njagala kutangaaza honorable mu parliament nga nezo ezatondebwawo tezimuvinga tezina sente but technocrats baliwo municipalities oba cities ezaggulwawo bayombagana ne original kakati honorable chata chenjagala muwabulamu kiri ekintu kimu ebintu byonna bigendera mu planning nti gye bagazetinze it is in the offing, it is in the pipeline okufuba okulaba nga ziri operational buli kimu kitandika within some steps taken. So gains ze NRM zireme kubeera belittled ku sentiments za individuals. We tuba twogera ku national gains twogera gwanga nga bwe liri kye nagambye si perception oba oli kyalowooza ye kyayagala ogendera ku reality mitiyana honorable Bagala mwava ina municipality. That municipality alone is a sign of growth, is a sign that we are moving forward. Because tomalaga funa yes is a sign kati kusomesa sign I am telling you how things transform. Ezo zonna ziba signs okulaga ntino the part of the gains you are talking about are not about bine bintu bwogamba nti nabadde nzija wa traffic nanyimiriza nanzija ku mutwalo kati gwanga lize mabega no nti oba bannange gundi bamukutte kakati enseweddewo. No, all of those things. The fact that Katononyo, this just is information. Just chabadda yogerako. Olina ebizimbe byoyisa amalwaliro. Ng'omuntu agenda nga ne basic medicine etandikibwako ne Panado. Yes. Bagambye taliyo genda omugule walala. Ne gloves nteziriwo. No, a minute. Nteziriwo genda zigule walala. Ngojja nti ezo gains zizo zetwogerako. Part of, to begin with ekizimbe wekiri ekitaliwo. So among the many gains we have one gain already. Two, ogambye temuli ddagala waliwo akugambye genda odigule kitegeeza n'omusawo akola ki waali eyo gain number 2. Gain number 3 ey'okugamba nti genda ogule wali eddagala is now the issue we need to deal with. Nti oli akugamba ogende gule eddagala ayina ensonga lwaki akugamba. Partly because sinawulirayo kubanga district gundi ze zisaba eddagala ly'ama districts zaabwe
zezikola requisition National Medical Stores nekola delivery siwulirangayo district egamba politically egamba nti twasabye eddagala ne batalituwa sijiwulirangako kati wuliriza I am telling you yes. I am telling you honorable mbadde kusaba ompuliriza towulirangayo report yonna ne bweba kuva mu auditor general report egamba nti nno district zisaba eddagala tezirifuna naye kyetuwulira kiri ekintu kimu nti eddagala libbibwa. So to begin with tine bino byonna byetugamba eddagala libbibwa kitegeeza weeriri omusawo ali abuze nti kitegeeza waali eddwaliro weeriri naye bino bye biganye okubeera coordinated. So the gains are there consolidating them to perform in unison. Nze nabadde nkuwagirizaako nti okwesimbawo kuno kwa president kuli majorly between two people between his excellency Kyagulanyi and General Museveni majorly bano bawerekerako nga bolabeera embaga webeerako abalala bonna beerako emperekeze naye nze waliwo ekyembadde nga neebuuza ekibatabula naffe tubadde tujoogerako mu campaign. When Museveni talks about protecting their gains, you are not part of their gains, you Ugandans. Anti wuliriza bulola y'omu ku kakundi akali mu kugira kati oli bw'abanga yatwala zi square miles, that is their gain. Ne tutuuka onoona le bakimanyi nti enkya tugenda kwewola looni 9 batuyise ku parliament kipayo tomorrow enkya ku Monday batuyise kipayo okwewola looni zi 9 loans. Ate ne public debt yaffe yeeyongere yo bakati tuwezeza 170 trillions ezitubanja kati oli bwayogera ku gains ze they are talking about the land they have grabbed, they are talking about the money they have stolen, that is protecting them. And wewe olugezigezi no veno no gamba you are part of their gains, they look at you ne bakusekerera kakati bulataina ttaka lya muntu lyatu anti oyo muko batajja akadi bulataina ttaka lya muntu lyatu bulola nakugamba nti ye bwoba omutunulira abanga olukoba bwolaba ku gaali olukoba bwe babalemu ebyokusiba bwe balwetaagisa balutunulira ng'ekyamakulu ku gaali era togaya olukoba bwe baba balina ebyokuteeka ku kati nenze kyembadde nkugamba kyembadde maliriza nakyo bw'otunuulira manifesto ya General Museveni ey'okulonda okuwedde kuli okwaggwa yakiivingako only 20%. Last manifesto ey'okulonda okwaggwa 2021 Museveni yakiivingako not even more than 20 muwadde na nene kati eno gye baakoze is a replica of the old manifesto eri gye baakola is a replica kubanga nze nakitunulire ngamba omukulu ono buli lwajjajja n'ebivolumu by'ebitabo naye nga ku ground tetulaba amakubo mafu amalwaliro mafu abantu beeyongera kuba bubi buli kyeggwanga yongera okitunda kati the other day I was very shocked wasoma manifesto zonna n'oziraba nze okwawukanako n'abakulembeze abalala bw'obanga gwe CEO nga ndaba buli lunaku weewola naye nga siraba kikyuka mu mbeera y'abantu nga ndaba buli lunaku obulamu bw'abantu bweyongera kuba bubi abasomesa bali bubi abasawo bali bubi abasirikale bali bubi abasirikale basaba bali mu bigatto ebyulifu kati nange etsebo nino okutunda manifesto yo ne comparing current manifesto netuya current manifesto ne old manifesto genda okulaba there is nothing much. Honorable Rutamaguzi, just for clarity, manifesto eya 2021 eyalina omulamu ogugamba nti no securing your future tenaba kuggwako wuliriza tenaba ki eggwako mu May w'omwaka ogujja nga 11 kati manifesto eyo yakabeera nti so future is secured. Yeah, we are here. Why not? That's why you are here. Mu 2021 mwasuubiza kakati olwaleero katono nyo bwana Kagenyi don't worry. Mu 2021 mwasuubiza ensi eno nga mutambulira ku ngombe gamba nti securing your future. Honorable Joyce akubuuzizza kati the future is secured kati kwe kuyingizaawo protecting the gains. Kakati omanye emiramwa gino bwe giba gikolebwa tulina kye tuyita manifesto implementation committee ne manifesto implementation unit.
kati ekyo nja kigenda mu luvannyuma naye kyenjagadde okutangaza omulabi wa programu ya Eagle manifesto eno ya 2026 eyagamba nti no securing your future ekyagenda mu maaso. Manifesto eno gye tugamba bannayuganda bawe candidate Museveni akalulu nti protecting the gains as we make a qualitative leap into the high middle income status. Ejja kutandika okukola nga 13 omwaka ogujja May. Kati eno yakateekebwa mu nkola implementation so far in terms of percentage eri ku 82%. Implementation. Yes. Akugambye not even 20%. Anti nkubuli nkuwasesa. Yakugenti watunula ku ground. Bino tabiraba. Bisibiraba. Anti kakati oyo bakugambye dayize celebrated what? Lukamaguza abeera kujja wa. Nange bindageeko. Mutabani bindageeko. Eri gyava gye mpasa omukyala. Ina masujju. Kasa ngombe mugambolola. Manyiyo se. Mukyala wange azaalibwe. Nja kutegeeza nti enguudo ezimu zitandise okubibwa chorus. Ezaalagibwa manifesto ewedde. Kuliko olw'ebutalangu. Chorus tagenda mu maaso. Njagala nnyonnyola abantu. Kankinnyonnyole kulwa gavumenti yo. Kankinnyonnyole. Oluguudo twakalulambula. Okiwulira? Lukolebwa terukolebwa. Uwuliriza lwa stoppinga. Buli twatuuka wonna nga tewali ssente ze babawa. Tuba tugenda okulambula. Mu that very month ne babaweerezayo akasente including n'olwamubende Mityana. Kakati waliwo olulala oluva e Kanoni lujje lutuuke mu Busujju lugende lutuuke e Nakaseke. Nono wawasalo oyitako ebisanja obulenzi Nakaseke kapeeka mulusuubiza mwabaseki waringa future ya kika kyeyo. Kakati onale ekkubo lyobadde bativu era bagenda kujja ngaba independence ki ekiri emabega wa kino but also tujja nakutunulirako campaigns nga bwe zitambula ba presidential candidates bakyetoloola ebitundu by'eggwanga ebyenjawulo. Mbadde njogerako ne Honorable Mubarak Bunyagwa mugati gwa bata muna Eagle bwetera okuba naye wano aga nti ali koboko agenza okufefeeta akalulu. President Museveni tumulabye abadde mu West Nile. Robert Kyagulanyi Sentamu twamulabyeko e Busia n'ewalala n'abalala abavuganya ku kifo ky'obukulembeze bw'eggwanga nabo abakyayanjula manifesto zaabwe eri abalonzi. Kinaaba kitya zitambudde zitya ebyo tugenda okutunulira but for now akkiriza nkwanjulira abantu benina olunaku olwaleero mu studios. Nina Honorable Lutamaguzi Samakula mubaka w'abantu akiikirira Nakaseke South ava mu kibiina kya NUP. Nina muganda wange Kagenyiruka ono mukiisa wa president mu division ey'Ekawempe wano mu Kampala. Ate era nina Honorable Joyce Baagala Ntwato mubaka wa parliament omukyalo wa district y'e Mityana ava mu kibiina kya NUP. Kosa muganda wange Herbert Anderson Burora yali ku mukiisa wa president Rubaga ne Nakawa kati ayagala kifo kya kukiikirira abantu ba Nakawa West. Atusobola okwegattibwako omukulu Faruku Ntege ava mu kibiina kya NUP y'omukwabo abalangira edda nti bajja nga ba independence mu kalulu ketugendamu. Well, simanyi abakulu bano betuli nabo kiki boogera ku bulamu bwa Raila Amolo Odinga omusajja atenderezeddwa buli abadde afuna omukisa okwogera nga amwogerako birungi byereere. Tukose dakika 2 buli omu ampe kyalowooza ku Raila Amolo Odinga n'omukulu gwalese. Honorable Joyce Baagala. Nianza Adam njagala okubuuza ku bantu bonna abalaba MBS Eagle olwaleero ate n'okubuuza ku banna Eagle abatasobodde kubaawo okwolwo kujja konze n'okwaniriza abagenyi baffe ku Eagle. Kitalo nnyo ekya Raila Odinga nyinza omwogerako nandibadde mwogerako ebintu bingi naye eddakiika 2 nja mwogerako mu mitendera nga 2 oba 3. Kusooka mu ngeri ya abantu abakkiriza bw'obeera ng'oli mukkiriza ng'okkiriza nti Katonda gy'ali ng'okkiriza nti Katonda alina obuyinza bwonna ng'okkiriza nti Katonda yasalawo buli kimu okuga nti Katonda yasalawo nti Raila Odinga talifuga Kenya newankubadde nga afuze n'abakulembeze nga 4 ab'e Kenya ye mwennyini nga si yatudde mu ntebe naye
ng'akulembera nabo kubanga Raila Odinga newankubadde ng'abadde mu opposition eddoboozi lye libadde ly'amaanyi nnyo nga mu opposition omwo mwafugira ng'ayogera ne kiba kubanga Raila kyokka nga takoma kwogera ne kiba mu gavumenti naye ng'ayogera ne kiba mu bawagizi be ye muntu gwenkakasizza gwendabyeko nga mmugoberera nti abadde ayita ebibinja by'abaana abavubuka ku nguudo ne beeyiwako ne babagamba baddeyo ne bagaana paka nga ye yekka yakoze eki yayogedde ne baddayo nga bekalakaasa ng'alina okubakkakkanyayo omuntu ogwo era nga tannaba kukolagana ddala mu ngeri ekimmemete ne Ruto ojjukira demonstrations ezo za Gen Zs olwa pressure eyo Ruto yawalirizibwa okukwatagana ne Raila Odinga asobole okukkakkanya abaana ba Gen Zs era mu kiseera ekyo babadde banyiivu naye okumanya abakwata ku mitima gyabwe walabye omanye omuntu oyinza abantu bayinza n'okuyuma bimulooza nti bakyawaganye bw'oba oyagala okutegeera nti omuntu omukwano gukyaliwo bwe balangiridde nti afudde amaziga n'engeri gye beekubye ku nguudo singa walabye ebibinja by'abavubuka ku runway y'ekisaawe Jomo Kenyatta International Airport okutuukira ddala ku nnyonyi ne basooka ne bayimiriza n'ennyonyi okubuuka olw'embeera eyabaddewo olusayi naye nga ebyo byonna wadde nga abadde impactful wadde nga abadde yabakwata ku mitima era Katonda yasalawo ntajja kukola ki naye bodda ate ku ludda luli olwokubiri olw'Abafirika Abafirika mu Luganda ekigambo ekyo simanyi bw'oli bwayinza kyogera ekya okubeera superstitious oba kweraguza simanyi oba omuntu bwayinza okyogera Abafirika beera bangi bakugamba ne Kenya eyo Nairobi bakugamba nti Raila Odinga kitaawe yamukolimira Odinga talifuga ku Kenya Jaramogi Odinga kitaawe yali principled nnyo era bwe yali awakanya gavumenti ya Daniel Arap Moi ate Raila Odinga ye n'alabika nga ataze ku side ya Arap Moi kamugaa nti mwana wange mbonyebonye ne struggle eno nze omusajja siyinza kukolagana naye tosobola kuba bw'okola ekyo obeera yamulabanga muliddemu olukwe yes n'amugamba nti kale naye kankubuulire tojja kufuga struggles zendimu naawe zojja okukola ki era abannakenya bakugamba nti Raila Odinga olwa ekikolimo ekyo ensonga lwaki teyafuga era mu 1997 2007 2013 2017 22 n'amaliriza jjukira nti babadde bakyogera ku social media as a joke nti ekikolimo kyagenda global bwe yesimbawo nga African Union chairperson era n'atakola ki atawangula but bottom line is yakola nnyo despite obutabeera president naddala okuleetawo enkyukakyuka mu ssemateeka bwe baamala okulwana ne betta mu 2007 kubanga betta awo kabula katawangule bw'atawangula ne wabeerawo violence Ruto ne Kenyatta bali kubatwala ICC exactly naye oluvannyuma lw'ekyo ndowooza ne beekuba mu kifuba bwe beekuba mu kifuba Kenya teddanga mabega in terms of constitution yaabwe in terms of democracy in terms of engeri gye bakwatamu issues abamu babadde bagamba nti abeera compromise nnyo abadde selfish naye ng'oyinza okirowooza nti maybe buli wabadde alaba embeera ng'eyinza okubeera embi olwakiri engeri gye beesala ennyo looza nga gamba waayi tukkakkane. Thank you. Bwana Brola, President, former Prime Minister w'eggwanga erya Kenya Raila Odinga n'amaanyi ge era geeyolese tukyagala abadde mu kufaako amaanyi gonna gabadde nago nettutumu oyogera ki ku legacy ye? I think bw'oba olaba contribution ne growth ya democracy wa Kenya toyinza kumujja mu kifaananyi ky'Odinga okukeepinga government in check okuteekawo competition ereeta abakulembeze okukola bye balina okukola to negotiate kubanga Odinga abadde n'ebintu bingi
jakutandikira honorable wakomye honorable bagala wakomye Odinga ndowooza ye mukulembeze yekka abadde avuganya ne gavumenti ate ng'akola nazo at the same time naye nga ekyenjawulo ekikyate kati ekyamuwaawula ku bakulembeze abalala nti ye asobola okukola negotiations ne bakola government of national unity kuba yasavinga mu ya Kibaki nzoba yagiranga prime minister muzino ez'abalala eza Uhuru n'eya Ruto aze banegotiatinga ne gundi gye baali beese ya building bridges something ya gye baali baleese gundi gye yali aleese Uhuru esobola okuba bouncingisa bonna ng'omu president believe the whole pact gye baleese erivudde mu mutwe njeerabidde but tuwaatule nga bwenva wano gyendaga sigera na muntu ava mu parish ndala kubanga njagala nfune fiiru y'ekyo ekitundu ani alimu ani gwe nnina ani gwe sikola ki gwe sirina kati challenge y'ebibiina ebirala byeyina nti bw'oba oyina tugeze ku mutendera gw'obubaka bwa paalamenti toyinaako MP ku mutendera gwa LC5 toyinaako chairman ku mutendera gw'abakansala toyinaako bakansala onfuna bulungi gwenga kubanga zino ze bayita structures these are political structures tojja kuŋŋamba mbu osobola okuva mu kitundu ekyo nga toyina structure eyo egenda okumanaginga the message after egenda okuyambako okuba nga owangula akalulu kati kize kirabikira ne mu message ya muganda waffe Kyagulanyi gwe siinaako buzibu gwe ndowooza nti alina contribution nene gyakoze but issue y'okutambula bw'ojja n'abantu 1,000 okujja n'abantu 1,000 bw'ojja n'abantu 1,000 ne mubeerawo 2,000 tekitegeeza nti 2,000 zonna za mu kitundu agenda n'abantu okujja n'abantu because kati genda nga wetegereza ezo laali ezo zonna buli mubaka ali kajja n'eggaali buli gw'olabako awo ali ku katuuti awo ajja n'eggaali y'abantu abatasoba wansi wa 10 balutamaguzi bw'abajja ng'aganda kati omwetegereza alina baasi nga 4 bw'anaaba agenda ku trail bino bimu ku bifaananyi ebyo yes bw'anaaba agenda ku trail asimbula ono ajja n'ekikumi kye n'oli najja n'ebibiri bye n'oli najja n'ataano ge n'ono n'akola bw'ati I think ekyo kyandibadde kituyamba bwe tudda mu perception lwaki democracy waffe tagenda kukula twagala perception tetwagala reality mwatulabye bati mwatulabye luli wagamba nti baalaba kulaale ye yali Bugiri nga kubaza okukulaale abantu kumpi 1,000 bali ku smartphone balina n'ebisumuluzo mu ngalo waliwo yali akolera analysis at the end of the day you lie to yourself and akalulu kano reality ebibiina byaffe nkola comment eno to cut across not to castigate one party or the other bwe tunaaba tunaakuza ebibiina by'obufuzi n'abali mu opposition nga bagamba nti we have to grow and take over power waliwo ebintu bye tulina to growing and among them is working hard is building these parties so campaign trail eno ya mulundi guno eyinza obuta ekifaananyi ekituufu tujja kukifuna mu kalulu mu akabokisi kubanga ojja kwekanga ng'omuntu yalina laale y'abantu 2,000 ng'afunye obululu 15,000 ojja kwekanga ng'omuntu yalina laale like ze nkugambye zi GM orales omanyi GM orale yeye y'okujja nga majority of the key people you have are not organically good kati ojja kwekanga nga laale eyo yonna tevuddeemu kansala laale eyo yonna tevuddeemu chairman laale eyo yonna tevuddeemu MP laale eyo yonna tevuddeemu tonye bagenda kuvuganya nga bavuganya ba candidates ebibiina byabwe bye bawandako eddusu wiiki eno twalabye mu kibiina kya NRM akulira oba ssentebe waba independence mu kibiina ekyo avaka amanyiddwa nga Anthony Esenu yavuddeyo naga nti mu nsisinkano gye yavadde ne president w'eggwanga era ssentebe w'ekibiina kyabwe
bakiriziddwa oba president oba ssentebe we yabakkiriza okujja nga bannamunigina ebigambo State House ne amyuka ssentebe wa NRM mu mabuka ga Uganda Hamson Obua be bavuddeyo ne basambajja bagambye bano ba SNC batuufu bawaze president bigambo mu kamwa era balimbira ddala but ekibuzo kyebuzo olunaku olwaleero nti lwaki ba independence bakyalemedde mu luwokaano baagala kusiiwuka mpisa basazeewo butabawulize eri ebibiina byabwe nsonga ki omu ku bo ye muganda wange Faruku Ntege era gwe njagala okutandika naye bwana Ntege walangiridde dda nga bwogenda okujja nga namunigina ekibiina kyo kyawadde omukyala Zahara Luyirika Bendera mu Makindye West. I expected you okukkiriza decision y'ekibiina kyo mugende mu maaso kyekikuleeta nga namunigina. Muyo oyagala nnyo kungu entalo olwobadde ozikomezzaawo naye abawuliriza abalabi baffe katubawo ekituufu kubanga okikomezzaawo kuba kati ffe twasimbudde dda amanyi ndi musajja musuubuzi sitera nnyo kulwakaabira ebyo byonoonese bemala okakasa nti kyekibalemeseza mu lwokaano mwe ba independence anti kati history wanabadde ojjayo history kubanga okimanyi bulungi tubadde mu competition within our parties internal democracy wa party waffe tuvuganyiza mu lwokaano buli omu n'akimanya era ewaffe twali abaali bavuganya twakimanya ewaffe waagwayo kibambulira oyinza okwogera ku ba independence abalala naye wange wandibadde okijjamu kubanga ewaffe waagwayo ekibambulira nti ekibiina kyange kyenjagala ennyo kyawanguza omuntu gwe tutali naye mu lwokaano twakubagana eŋŋumi ne zaaka obulindamuyinda ne tubuyuza ne tuvaayo nga tulina enkufu mu maaso zesimbye naye tuba tulya ntulaba ate refuli n'adduka mu kirasha n'awanika omulabi nti ono yabakoze eki yabawangudde so history oyo muwanvu ate n'abakulembeze baffe ne bakkiriza nti oyo yabawangudde nti yayitawa nti waliwo n'entegeeragana twaga nti tujja kukirangirira kabavuganyize munda mmwe nga temumulaba baavuganya so embeera efaanana bwetyo tulowooza nti bwogenda mu party loyalty ate obwogeze ku kiro olinga agamba nti ekibiina omukulembeze waffe bakulembera ffe tuli basiru oba tuli bagwagwa ekyo kiteekeddwa okubeerawo nti ekibiina n'abakulembeze baffe ffe tubalonda okutukulembera naye tetubalonda nti olwokuba nti be basinga okuba abagezi era n'omwana wo bw'obeera ng'ofuga amaka go oba nga gakulembera nga towuliriza ku baana bo bye boogera newankubadde nga gw'obaliisa gw'obanywesa gw'obasomesa wateekeddwa okubeerawo room ey'okuwuliriza abaana bo okkiriza okufuuka kyewaggula siri kyewaggula naye oyinza kugamba bugambi nti ndi principled kubanga eno ye process gye wakkiriza nti eno yegenda otuwa ba flag bearer you subjected yourself ku process eyo era ngikiririzaamu naye singa oligikiririzaamu bwana Ntege singa tewaze bwana Kungu sisobola kukkiriza nti gwe tusaavuganya naye yampangodde ekyo kyesikkiriziganya nakyo kubanga by all standards tekinawe kijjira ate n'ekibiina kyange kyalema okukinyinyonnyola nti ono baamuyisaawa senga kyavaawo nekinyinyonnyola naga nti munnange nti twabayita wano bweti oba ensonga eno bendala nga munda kubanga muba muli wano ntalo wabaawo obukodyo bwe bukolera munda naye nga siweereddwa mukisa kunnyonnyolwa nti gwe saavuganya naye ampangudde nga naawe ali wano gwe wasemba omumukyaza n'omubuuza nga ne vetting ewedde n'agamba mpulirayo olugambo olugamba nti ate baagala kutwala makindi oli n'alagira wano ate ekyomukisa omulungi nti tukkiriza mu kyekimu naye musajja mukyala w'emakka n'agamba nze Kungu tewali nawamu wadde bwe nali nvetingiddeko walala nze navetingirawa Kampala akavidiyo tokayina waki tokapuleyizi n'abalabire bakalaba kubanga okayina kaali wano gwe wali omulina so kakati ate kanagamba nti bakategeeze zino bye twogera bamanye nti Haji Ntege byayogera wano bituufu so bwe tuba nga tuzimba demokrasiya ow'ekimmemmete nga ffe alternative government yerindirira
bwoba awongo akoze ensobi oba lutamaguzi oba Joyce nayo njogerako ntekeddwa jjogerako ne mugamba nti ekyo nsobi n'omukisa wagutegeera nti baagutuwa omukulembeze waffe bwe yali bamuhandingira results ezo n'agamba nti bino biyinza okuba waliwo nza okuba obutali bumativu tubawaddeyo ennaku 2 mugende mujulire nze nasookayo ensonga nenzitwala paka olwaliro nkyalinda n'akasimu tekavuganga kati bwoba okyalinda lwaki ate olangirira nti ojjanga independent ate kakati oyagala bino mbimpiteko nga nindirira basi gyobadde olinda bwolaba nga tejja eggaali yekuleka so kakati ndi kagaali kenninye nsobole okweyunakirire yes njagala otunulire ebibiina byonna ewammwe NRM bajja nabo gye bali ba independence byakolebwa byonna tebabikiririza mbasazeewo kujja buzibu ki well okwesimbawo ekisooka ddembe lya muntu okwesimbawo mu kulondebwa kw'ebifo byonna byonna ekikulu kya byonna bibeera bisaanyizo qualifications nti olina ebisaanyizo ekyokubiri nti oteekwa okuba munnauganda tetunafuna tteeka ligamba nti nno independent oba eyeesimbyewo ku bwannamunigina teyeesimbengawo wabula ebibiina by'obufuzi byonna bye twakola ne bammemba baabyo tetwatunulamu kugamba kiki ekisobola okukuuma omuntu ng'ali mu kibiina naye ate ng'agondera n'amateeka g'ekibiina kubanga ebibiina tebirina mateeka byateekawo fuleemu naye temuli bisenge temuli madirisa temuli nzigi frame is to qualify one nti anze nina ekibiina mwenva n'ekibiina ne kiteekawo obuntuntu obulagaawo nti nno okola kino olina kukola bwoti but ebiri basic n'ebiri important tetwabiteekamu kubanga katutugeze olwaleero okubeera memba wa communist party eye China oteekwa okuba nga wayingira communist club at the age of 12-14 bw'oba toyingirangayo toyinza kukiyingirira wakati. That is number one. Ebibiina ebirala bw'obanga weesimbyewo mu kibiina bw'ofuluma ne weesimbawo nga independent you lose membership. Ekyokusatu olwaye tolina bw'oyinza kugamba nti no ngaffe kati ffe abe NRM mbu nno tetugenda kuleeta independent nga ne mu cabinet tulinamu ba independent members of parliament naye nga ate tulina ne bammemba. Kitegeeza nti ku different levels ng'ekibiina tulina obunafu n'abakulembeze abalala waliwo kati njagala kuwa levels ez'enjawulo y'omulabi ajja kwetoleramu ekituufu kyakola ki kyayagala. Ekirala mu bibiina naffe waliwo omuntu ayitawo oba afuna kaadi naye nga mu butuufu tagifunye mu mazima ne mu bwenkanya. Kyekino nno muganda wange kyabadde agamba olwakuba simanyi lwaki waneno naye mu kusooka yagambye ffe twafuna musezi bafuna musezi gye batumanyi gyavudde mu nsonda aba yayiseewo oyo taba musezi oba omusezi yatambulira mu mpewo. Kati ekyantege ojja kulaba nga ayina eggumba naye ate waliwo eyavuganya ne bamuwangula. Mu kumuwangula nga ye yali ayagala yabaakola ki. Nja kuwa example y'ewaffe nti ewaffe tulina emiruka 13 nawangula emiruka 11 naye era omu n'asigala n'agamba asigala nga simativu mufuna bulungi yawangula emeka eji nempangula 11 kati wabaawo circumstances ez'enjawulo ezireetera abantu okujja independent. Ekirala bw'oba otaddewo guidelines z'oyinza okugamba nti zino ze guidelines ze tutaddewo gwe nga addukanya aba alina obuvunaanyizibwa obuddukanya akalulu n'otazigoberera gwe kennyini alina okuzimplementing n'otazigoberera. Dokita Tanga bwe yali agamba nti buli memba agenda kusayininga foomu nti bwe weeyingira mu kalulu togenda kudda independent. Nabakolera argument neŋŋamba mutu assurance that we are going to run a credible election. Without that assurance tolina bw'oyinza kugamba nze ndi flag bearer
sigamba nti no I am making baseless gundi naye circumstances oluusi zikola ki zibeerawo naye mulimu n'ekisembayo ky'oyinza okugamba loyalty is important in a party but loyalty temala gajja waliwo wakati bwo buyina okugizimba ne bugireeta mu bujjuvu bwayo so ekikulu kya byonna tulina ebyokulabirako ba NRM oba NUP tulina ebyokulabirako ebitumala okuzimba trust mu bibiina byaffe ne bamaneja b'ebibiina okubanga outcomes zisobola okubanga ziriko bwana Kagenyi webale nnyo balire ddala Adam kati first of all ebintu by'okwesimbawo nga independent it is a constitutional right semateeka akyogerako nti tujja kuba n'enkola y'ebibiina by'obufuzi n'abeesimbyewo nga bwannamunigina omuntu yenna bweyesimbawo nga independent abeera tazizza musango ekyo bwe kiri naye ku lw'ekibiina kya NRM akamyufu kategekebwa akamyufu bwe kategekebwa mu bitundu ebimu katambula bulungi tekaali mu birumira mu bitundu ebimu ne kabeeramu ebirumira era bangi kubawangulwa mu bitundu ebyalimu ebirumira bagamba nti no tetumatidde ne bakola ne petition oluvannyuma lw'okupetitioninga era akakiiko ne kasalawo ne babeera nga tebaafuna bwenkanya ne bagamba tujjanga ba independent naye era abamu ku balina endowooza y'ekibiina ku mutima n'obwagazi bw'ekibiina bo kye baakola ne bagamba nti no tetugenda kujjanga ba independent kati President Museveni national chairman wa NRM gye buvuddeko yafulumiza ekiwandiiko ekirungamya kuba yabadde ne ba candidate abaagala okwesimbawo ku kadi ya NRM n'abaagala okujjanga independent n'abagamba nti nno kati bwe mujjanga independent temulowooza nti munaaba mulwanyisa kibiina scenario genda bayinza okukkiriza abantu okujjanga ba independent weewonga okuvuganya kuli wakati wa NRM leaning independent against NRM flag bearer okusinga ekyo awali wa opposition ate wa NRM flag bearer najja ne independent najja ekijja okwanguyiza independent owa opposition okupenetrating okuyitamu kwe kulungamya kwe yakoze naye nga teyatumye bantu nti mugende mwesimbe nga ba independent ekyo njagadde nkitangaazemu ekyokubiri of course mu nkola z'ebibiina ze tulimu twagenda mu multi-party democracy kati 20 years down the road 28 July 2005 n'okutuuka olwaleero buli kibiina kirina ssemateeka akifuga nga NRM weyina owaayo era yakolebwamu ennongoosereza ne tuva mu kye tuyita electoral colleges ne tujja mu universal adult suffrage buli alina kaadi nga memba wa kibiina ng'ali registered mu register alonde n'aba DP balina gye bakolamu ekyabwe n'aba FDC ne PPF balina enkola gye bakolamu ekyabwe kati eno enkola eri mu kibiina ky'abannaffe abeekavule nze nsoose giraba mulembe guno nga ndi musajja mukulu mbadde wano for the last 20 years nga ngoberera ebintu ebyo nga ntegeera bulungi nga ndi adult okuva mu mwaka gwa 2006 nga tugenze mu nkola y'ebibiina by'obufuzi ebibiina DP bakabo bakayitanga ka green ng'okulonda kwabwe kuli ku branch Honorable Faruku Ntege ekyo ononjulira FDC nayo yakolanga kyeki munaffe mu NRM lwakuba nti nno electoral college mu NRM bias discouraging olw'ensonga mwabeerangamu okukwata abalonzi ne babakweka kino bannaffe abeekavule kye bakola ng'ate mu kukikola okusalawo okwenkomeredde kuva wa muntu sekinoomu nti oyo baagala yanyiiza oyo gundi yanyiiza temugimuwa so byannemu okutegeera naye nze nyolerwamu n'abo abammibwa gye bayita kaadi bo gye bayita kaadi nga mwannyinaze onalibo baagala buno busiifu bwa mpisa oba bajjanga ba independence mu bibiina ebyenjawulo balina ensonga si buli omu nti alina ensonga naye era wabeerawo pockets ez'abalina ensonga omanye ekireese kati ebyobufuzi bya Uganda kwe kubifuula ebyebyenfuna Uganda's politics kati naawo byanfuna mulimu era obeera wali mu parliament ne bakugamba nti omusajja oyo golaba yatunze ennyumba ze 3 ajje yeesimbewo waliwo mukwano gwange omu ku NRM yalina ennyumba ye Bukoto sijja kumwogera
najja agisingayo n'akomawo ne bamuwa obukadde 800 ne bamukuba mu kamyufu. Bamukuba mu kamyufu yalina supermarketi ye n'agamba eno ngitunda. Mugamba nti ne mutuuza ne mugamba ojja kwonooneka. Kubanga ekiteekesa abantu ssente empitirivu mu byobufuzi abantu balowooza there is a lot of money being collected from parliament. Kati ne muwabulako ne mugamba nti supermarket eno gireke kubanga wali eri bwe ziba ssente zigenze ate na bino ne bigenda. At the end of the day mwe mugambisa nti omubaka n'abeerayo ebisanja 3 naye n'akomawo nga n'omutwalo agusaba okugumuwa naye ng'ate eri babalaga nti they are spending a lot of money. So kati ebyobufuzi birimu element nti kati bifuuse mulimu oli akuttirawo ku mulimu gwe kati osanga ne Kasiru naye nga yagala kuba MP n'omubuuza gwe Kasiru onoobeera otya kuba bakwogerera lwaki ebibiina tebiteekawo mbeera ebisobozesa ku trusting process yaabwe. For example ekibiina Mova owulidde Mwami Ntega akugambye nti mwateekawo n'ennaku ez'abantu okujja okwekubira enduulu naye nakati akugambye tafunanga kutegeezebwako kwonna. Nkubuulireko nze musajja mu Katoliki nini mukulonda paapa ebaayo bakaridinaali abatamatidde. Karidinaali okusinziira ze karidinaali w'e Uganda n'agala naye okusinziira abazungu bano bokka be beeronda. Papa gundi yali muzungu, papa gundi yali muzungu, papa gundi yali naye ffe abaddugavu tulagira ki naye enjawulo yaffe bakaridinaali nabana abalala nti ne bw'aba alabye ekimunyiga agamu tukimalire eno munda. Kati wano politikisi waffe olw'okuba nti no afuuse wakufana kuwona buli omu yeeraba. Kati osanga n'obwana bwa primary sebo naye nga bugamba mpita honorable buli omu yeeraba. Kakati nze kyensaba the independence will always be there. Naye abalonzi kyembadde maliza nakyeddakiika tewera siru ne bw'oba oyiseewo n'ogenda nga independent era osanga yakasengejja k'abalonzi baba bakukuwa bakuwa baba tebajja kuwa era ne bakola. Gwalina ekigambo kisembayo ku share no olunaku olwaleero simanyi oba naawe ogenda kujja nga independent but you have the last word ku show. Kiki buvudde walwaki obutali mumativu bungi mu bibiina? Kinkoze bulungi Adam ate nzikiriza nga sinaba kuva ku show okuyozaayoza ennyo bannasingo bonna kubanga tuyiseewo okugenda ku finals ez'empaka z'amasaza ga Buganda. N'olwekyo bannasingo mwenna mbayozaayoza ne coach waffe Bastu Semuyaba okoze omulimu mulungi ne ttiimu yonna ne wekitiibwa Mukwenda. Kati ku nsonga aba independence, first of all nzikiriza njukiza abantu ngenda kusoma 22 ku lunaku olwokusatu ngenda kuba neewandiisa okuddamu okuvuganya ng'omubaka omukyalo wa district ey'Emityana. Automatically ngenda kujjanga independent. Oyogedde ba independence bano ekisooka saagala n'abantu babeeremu nkenyera yonna kwewozaako okugenza ewala ennyo. Ekisooka ffenna abaagala enkyukakyuka ebimu ku bintu bye tulwanirira kwe kweyagalira mu ddembe ssemateeka lyatuwa. N'olwekyo njagala kuzzaamu amaanyi omuntu yenna awulira ng'ayagala okwegazaanyiza mu ddembe erya ssemateeka nti oli wa ddembe okwesimbawo kasitooba ng'ebisaanyizo obiina. Ekyo kimu. Ekyokubiri era bannange bonna ndowooza y'ensonga yokka gye wali obaddeku wano nga kumpi ebirowoozo bikola ki bifaanagana. Kituufu ebibiina byaffe biba ne internal democracies ate era kituufu Honorable Tamaguza agambye nti kumpi muli kuvuganya kwonna wabeerawo abatali baki bamativu. Ekyo nze nkikugamba ekyo kya buntu wabeerawo abatali bamativu. Obutali bumativu buyinza okuba nga bulimu omuzinzi buyinza n'okuba nga tebukola ki nga tebuliimu naye mu mbeera yonna omuntu alekebwa eddembe. Naye ekisinga byonna nti buli agenza okwesimbawo oba wa NRM oba wa NUP oba wa DP oba wa PPP oba independent at the end of the day kigwera mu balonzi kigwera mu bantu. Kyovola ne parliament bwe tutuukayo era wabeerayo ba independence n'abali mu bibiina ne mu kalulu k'obwa president era mubeeramu abalina ebibiina n'abali obwannamunigina. N'olwekyo nze ndowooza ekyo tekyetaaga nnyo bantu kwereega bica. Tulina okukitegeera ne decisions zonna ezikolebwa
Haji agambye nti oyagala ninde tayinza kulina kituufu yali atuteyo okwemulugunya waliwo abeera bamanyi naga nti nze okusinzira embeera eno nga bwengirabye siina nsonga yonna lwaki ngenda okwemulugunya kubanga bw'obanga olabye emiwaatwa egiriwo mu internal democracies twali wano ng'ombuuza nga local government zaakaggwa ewaffe nekuga nti sijja kyogerako kati ninda nga nze process ngikoze eki ngiyiseemu bwe nagiyitamu nenkubuulira byonna nga bwe byali naye ate omuntu yenna tosobola kumala budde mu kintu ekikutuuseeko ekibi tosobola kumala budde mu loosi tosobola kumala budde mu disappointment oyina okulowooza ng'omuntu agenda mu maaso ekiri ekyemabega n'okireka emabega n'otambula ng'odda mu maaso kati abalonzi baffe bannayuganda bannamityana ebitundu byonna mwe muyina amaanyi ag'enkomeredde kwani anaagenda mu parliament kwani ataagende kwani anaafuuka president kwani ataafuuke kwani anaabeera kansula kwani ataafuuke. Thank you. Njagala kweyanza Honorable Joyce Bagala, Haji Farouk Ntege, RCC Kagenyi ne Honorable Lutamaguzi Samakula. Kadi kaffe kaweddeyo. Ennaku z'omwezi nga 22 tusimbula ku kisaawe ky'ettimu naawo ku ssaawa 6 essimu yange eri 0757 69 0757694754 abanaatwekerako ku lwokusatu ku ssaawa bale nnyo kati abatugoberera ku Sanyuka TV olunaku olw'enkya ku ssaawa 2 munansiko Alhaji Abdu Naduli gwe tujja okuba naye ku ssaawa 2 enkya ku Sanyuka TV ensonga z'omukasa kandowooza ajja kubeera atubuulira yebiriwo mu ggwanga abiraba atya kyabatwala mu nsiko byali eruweero n'ebiriwo kati yalaba ki. Haji Abdu Nsereko gwe tujja okuba naye enkya ku makya brother Naduli Munsasire Haji Abdu Naduli enkya ku makya ku Sanyuka TV gwe tujja okuba naye then ku Afro Mobile gendayo kati olabe owagoberera okuziika kwa Raila Amolo Odinga biri live ku NBS Live ku Afro Mobile. Njagala basibulira wano muganda wange Canary Mugume